Tulina omutume oba omusumba Pastor James Muwasi ng'ayogera ku nsonga ezitambulira ddala mu ggwanga ssaako n'okubanga nti kyaki za wano e Uganda kirabika zo obufere bususu. Mbalamusizza nnyo mwenna abatulaba n'abatuwulira mwebale kwekuumira ku mukutu guno. Musumba wenyinyini omanyi ebitambula mu ggwanga bingi tulina ensonga ya Kabaka abali wano mu ggwanga abali ebweru babanja Kabaka wa beebuuza Kabaka waffe yaddawa Kabaka aliwa abamu bagamba bamuwa abamu bagamba tebamanyi gyali bababuulira ekituufu nga ggwe konsanirisize okyogerako ki? Sinza kukyewala butakyogerako. Omanyi mulimu abantu atulaba n'agalowooza nti gwe omanyi kimu akulabira mu kituli kimu ti omanyi kimu. Nedda abamu tubaddewo wano ate tufubye okweyongera okumanya n'okumanya ebigenda mu maaso mu ggwanga. Saagala nnyo kwogera naye ndi musajja wa Kabaka era ngamba Ssaabasajja tumwagala, Ssaabasajja tumwagala mulamu, tumwagala naye ate saagala kubeera nnyo ku muntu ayogera olw'obutamanya. Kati Ssaabasajja Kabaka nze mbaddewo ne ku mbaga ye mu 99 naliko nali mu kavuyako ninagamba sinza kusubwa mbaga ya Kabaka awasenga siriiko naye banyigirizanga olaba tossa mu lubiri naye Ssaabasajja Kabaka ye ntabiro yaffe kugamba yensibuko kyekitiibwa kyaffe nga Buganda kugamba toyina nabuyinza mugeraageranya naye ebbanga lyonna abaddewo baamutikkira mu 94 abaddewo ne tubadde nga tetunoonyereza kumanya yalidde ki omuntu wa wansi noonyereze Kabaka yalidde ki Kabaka yasuze wa leero Kabaka abeera wa yali nnyonyi yalwala ki bulwadde ki obumuluma kakati abantu bangi abalwadde wa naye bw'abanga yalwadde Pulezidenti Museveni olowooza talwala ye kikongo ndi kiri awo kikonge tekirwala naye wali olabye nga bw'alwala bamulaalaasa n'abeera ku mawulire kati yalwadde kati awedde kati yalwadde kati awedde kakati waliwo abantu abatuyingiddemu abaagala okuttattana ekitiibwa kya Buganda naye nga bakozesa abaana ate aba Buganda batandike okunafuya Kabaka n'okutuuka okuggyayo ebintu ebiteetaagisa kuggyayo. Kabaka wa kitiibwa alina omukyala amuli ku lusegera alina abaana abakulu abasukka emyaka oba asatu alina ab'enganda alina baganda be alina famire gyabiro famire ye nnene waliwo abambejja n'abalangira nga tonnatuuka na ku Katikkiro. Baba bote bamanyi muganda waabwe gyali ye buli lwana atambulako ensi yonna emanye nti yagenze ku luno ali wano kakati waliwo ebintu ebimu naye muntu mukulu ayogera nokiraba kakati nno fe abamanyi ensonga bw'aba tumanyi nti mulwadde munafu twali badde mu kusaba omutonzi agira amubeezaawo ate ne kino tukimanye ne kino tukimanye tobeera mu bwongo ne kikuyingiramu nti Kabaka talifa tekikubeera mu bwongo nti Museveni talifa tekikubeera mu bwongo nti nze sijja kufa nedda nze n'abaana bange mbagamba lunye nti lujja kukyalumu nfe okiraba so kakati muleme kubeera mu bwongo ammanyi nti ono alinga Katonda talifa oba bw'anaafa mubisibe ku bantu abalala naye tubeere ne disipulini mu Buganda abalala kabawogane abalala kaboogere naye tuffe tumanyi nti Kabaka waffe alamula naye ggwe buli lw'omunafuya nti baamusiba baamubuzaawo oli mu kunafuya kitegeeza talamula kitegeeza onafuyiza namulondo onafuyiza amakaage lwaki otyo obwola abantu bangi abali ebweru nga baluddeyo tuboogerako nti gundi aliruddawa oba oli bamutu segiri nyama ze mu ddwaliro myaka ebbanga ki ebbanga ddene ni maama tutandika okulo kakati ye Kabaka atagendako autu ye bw'alwala tajjanjabwa era bagambe buli mukopi kati ffe tuli bakopi kati nange bwe ndwala tebagamba buli omu
Ochiraba. Mm. Neate kabaka yebu arwara. Bagenti munange di master wejindi, kabaka ya arwadeno. E, gundi wejindi, kabaka nomurwade. Gundi wejindi halimudwari roweri tigeno omurabe. Mama. Techiri yo. Kakati abamu, babita demwe bi obufuzi. Mm. Nenze sigara kuchimu. Ntinga sinda uli lako. Obu, kubanga obu yinza. Entebe jeba itana muronde ya kabaka. E ino obu yinza. Atena obuyinza obwo bukwasiddwa abantu ab'enjawulo okuva katikiro okuva kuba family waliwo katikiro waliwo ab'emitwe waliwo abayebika governance engabo eri bwe mba sinnawulirayo ddoboozi liveeyo nga lyogera ebikankana sijja kuwuliza ddoboozi lya lumbuye lyemba nkuliriza Mbuyo mjema uwe sigwa. Sijia kuuliza dobo ziri ona gati. Mm. Obaya fundo. Bachi manja gundi. Sijia kuuliza echo. Soka kati. Mzengo muntu. Ayagara. Obo muganda. Arabe yentebe yobu akabaka angache yentabiro yangi. Sinza kumara garo kumpoka. Chigambo chesimanyi. Era saba sajia kabaka. Awangare. Sinza nakudira mwana wa mbuga. Nga gwe narabya yogera ku TikTok abantu abalinga abategera natandika okuvuma sanga lya mbogo ne bamuyita mbusanga lya mbuzi waliwe ya muzi yo sanga lya mbuzi tachali sanga lya mbogo tutu manya nti oli mukwetyo obola oli muganda oli mukwetyo obola kulondola yabantu bobera omulangira touga umwana yatandika okuuga nga wa mwaka gumu nga tumulaba auga kati bwe bana amulaba mukabiki ninga auga nti olwa yononye Abangi, mufunewe mukoma. Mweta ago kukome buwako. Mureka abantu abambali ivinge, nga bwebali ivinga. Echu nchimazi. Okay. Vyo ufuzi bino, airana vyo tubitambuliramu. HBN National Unity Platform. Ndo utuwala wala. NUP. Wacho utuwala kumitezi. Yona stawi ya wakanga pola pola. Tia gudewe somero, mubutongole, obete ndekiro. Eri kuata ku, eri somesa, obo kubangula. Banabia abufuzi, obaba aba ingida ebyo abufuzi. Butia weba inzo tambuze ebyo abufuzi mugwanga. Ya tulina Uganda. Era ndoza, otuda kema vega. Ndoza liyo somero, omukulembeze. Awa NUP Bobi Wine. Buya gamba anti... Kwewe nea tulia moru kwenga wajira kukaji ya fe. No yonone kamuko. Oba nola ganti notuvudemu. Woko mao kwetu onda. Tukuzayo musomero. Ate ama inja kuna getuwa kuwa. Woba demu vitichi. Yuna kujako. Netukuzayo netukusome sabuto. Ndo uzali yede sumili ya wadate geza. China chechigatako. Mu politics wa Uganda. Sa wamu ne eni upinge chivina. Yeah, politics wa Uganda. Eni upi. Kubanga etandise wetuli. Sijagati sijimanyi. Etandise wetuli. Era tujirawa. Fengaba citizen. Na ye chenyizo kuogera. Tebibina byo nebi baddeo. chivina bie nsinzo kuwete gereza karinga DP. Semogere bwe yesimba omu 94 ndoza ngavuganya mu 7 oba 94 ba 96 ngavuganya president mu 7 naliwo erogo omwaka 96 natandika okulonda bana limpezeze emyaka 2 mugumu kakati nzize netegereza biri ya biri biri gumu besi genajja naleta ekibiina basoka kito ba reform agenda ekifuka FDC ngira tulaba Nibibine ebirala bigenze bijanga tulaba. Na ya mazima, tegeganika. Na ekibiina kya NUP. Kumpi chimaze emyaka esatu. Batandika people power. Nga n'okulonda kuna atera okutuuka awo. Ne bagamba kati bagenda kusiba ataina kibiina tajja kwesimbawo. Abaana ne bayiyayiya mangu ne bafuna ekibiina. Ne bagate kijja babo. Bamazo chitekao, chiseo, bagenze mmakoti ya babaluanyi sache. Kakati waliwe ekintu ekitegani, nta mazima. NUP, eri mukola byanja ulo. Bitia. Echo sinza chigana, bitia. NUP, yazzeo kukole ebyenja ulo. Kumanga mchituari. Ekibina kya myaka esatu. Okay. Chiguze taka, chizimbi ekitebe. Kati nzentero kubera wali kabaka anjagara. Era poroti,
wetu parking motoka zafu poloti ya DP ekibiina kya DP kyagula poloti ya kukabaka njagala naye kati emyaka mingi tebalina wadde rumu ezi ebiri bazimbe ofisi zaabwe naye nga poloti bagirina era bagipangisa muntu bapakingawo mamotoka naye poloti yaki kibiina kyebayita DP naye kino ekibiina ekizaaliddwa n'akikulembera abadde amanyiddwa ng'omuyaayi sooka tunule ku mulenzi ono atandise tumulaba muvubuka nanyenyanyenya yayambadde malaasi enviri yazikola malaasi yenna enjogera gyayogera enjaga eringa njaga mukimanyi naye omwana n'arifoominga mu bwangu ddala kati olwaleero ng'omulaba muntu bweyingira paalamenti goga yanaayogera biki era bwe yatandiikirizaawo emyezi ng'esatu ng'olaba ng'atajja kusobola bamubuuza ebibuuzo abiddamu naye ng'olaba tajja kusobola naye gye yafoomingira ogenda okulaba nga buli kimu kyayogera kaakati ali best kaakati nze ndaba NUP ekola byafaayo ekola ebintu ebibadde tebisuubirwa nti eyinza obikola mu kaseera kano akatono kyekiri kye nnaggamba nti waliwo abintu ebyetaaga abantu abeetaaga okujjako waliwo abantu abalina okufubutukayo kati ngaffe bwe tuwogera omusumba ayinza okulonza n'oyo abaddeyo kubanga lwaki tuli mu mulembe gwa kwenunula kwenunula okuva mu bakambwe kwenunula okuva mu banaddiini abatufeza ebbanga abatulimba kati waliwo abagenda okuvaayo nga bajja bagamba ono yali ludda wano lwaki teyali kyali ludda wa kati balaba tuleeti zabantu kati bankubira amasimu okuva mu mawanga ag'enjawulo muvubuka gwe wasomera mu university ebyo byogera wabijja wa nga twagala okuwulira bampise n'okumpita ngenda nakutandika okutambula okubyogerera ebweru w'eggwanga nkole conferences nsomese abantu bikwata ku business bikwata ku marriage bikwata ku ki ku bulamu obwa bulijjo bikwata ku buweereza ku bwakabaka bwa Katonda naye nga mbaddeyo eyo mu ghetto naye nga teri amanyi kati nno abanafuye ekibiina ky'NUP baba tebamanyi kye baliko nti kiri mu kukola ebintu mu ngeri eyeewuunyisa gwe bw'otunula Joero Ssenyonyi okubeera nga ye loop mu paalamenti omwana abadde akola oba abadde akola ku leediyo yali ku NTV bw'otunulira kwegamba nze bwe ntunula kati lifestyle ye ni bw'ayogera si y'oli olaba nti ekintu kino kyalibaamu Katonda okurifoominga kuno okulaba nga waliwo obwangu obuli mu kukolebwa waliwo okutaking over nze ndi wano neebaza Pulezidenti Museveni alyose n'afuga eggwanga lye. Ndade nga nti njagala okwebaza Pulezidenti Museveni. Mu butuufu nze sikitwala nti kitalo nnyo okumala emyaka 40 ng'afuga kubanga emyaka 40 ndowooza bannayuganda baamukkiriza agifuge giggwako 2026 kati nze ngibalanga egiweddeko naye njagala okumwebaza nti byatuuseeko byatatuuseeko asonyiibwe kuba naye muntu naye ate njagala abantu bakkirize nti waliwo omulembe omulala ogujja gujjira mu buli wamu mu basiraamu mbabuulira waliwo omulembe ogujja bamufuti abakadde bavaawo banaddiini waliwo omulembe omulala ogujja aba bizinesi eyazimbye ekisaawe wa myaka emeka asukkaana naye te waliwo aba bizinesi ab'emyaka 80 kati waliwo omulembe omulala ogusituka oguvaayo okujja okutaking over ekyo tukikkirize nti waliwo abantu kati abeetegese okukontrolinga eggwanga lino ku ddaala eddala guno omulembe ogubaddewo mwebale mulituusiza ku ddaala lino naye ate waliwo eddaala eddala nga si mmwe mulina vision nawulirako nti mulina program eya ati 40 nti emyaka 240 naye eyo vision si mmwe mugirina omuntu abatannaweza myaka 5 kudda wansi be balina vision eyo eya 240 so kaakati tukkirize nti waliwo abantu abagenda okuleeta ebintu ebisukkulumye abayimbi abayimbidde ebbanga emyaka 20
mwebe tutendereza nti muli imba gundi labu lirole uzo mwana muimbichi kamilioni guni guni nika kati abana bata niso kufayo bafayo na version indala ochirawa iwali waba imbi abagendo gorokoka mungene ndala yono oteno kutuo gambe eze nyimba ruache abadabari tebaziri kodinga choka kati nze ndi wano ngamba wali uo omulembo ogwino kuvako fababye dini mu gospel nga botoyogera ku Judith Babili oba ku bugembe nga iyo oyogedde ki ku gospel ne ate kati ogenda okulaba nga amanyi ago tegogerwa bali vixion we bali bani we bali kwegamba ogenda okulaba nga waliwo ekintu ekipi ekijja tukirize nti waliwo abakaddi ye ekirala kiri bwe kiti nina ekintu kye nsaba mukama Nzumba chicho saba mukama ekyo Nze nganze kye nsaba mukama Sandi agadde kusukka myaka 8 Lwaki Temunumba Sandi agadde kusukka myaka 8 Ndagwe Kati nkole ki kunsi Kati buli lwolwawo kunsi Oba oliririra abalala Okategeddako Kakati kikwira Kati nze wenna awereza emyaka 8 Oluza mutabani wange omukulu Kati bwaba ayina 2.5 Anaba nemeka Kakati bwaba wakunsikira Alinsikira nyina ayina 7 Kakati kitegeeza Waliwo omulembe gwennyini okuwa space Bwembanga wakiri kanzira ebbali Nasanyukira nnyo omugagga omu Sudiru Lupaleria Ndoza ayina emyaka nga 6 mweki Nebo yaweza oba nkaga nga mwesatu ya stepping ambia business omwana we oba ye Rajiv na taking over nsanyukide nnyo omusumba owa KPC watoto Gareskina ndoza boyoze ze emyaka oba weze nsanvu ya wadde omuvubuka omuddugavu yani erinya ndira bidemu naye omuvubuka oyo aliguni nnyo muvubuka myaka nga 3 gwe ya wadde kati ya kulira watoto church Tuagala tulabe ku bintu ebyo sitekitegeeza nti Garrett aliwo mulamu era kyategeera naye kaalabeko ekintu kye nga bakiddukanya omulembo omupya kyokka kati nze kye nsaba tiramu abasumba abamu mukuze muleme kubeera na vision wali omusumba gwe nalabye yakozeza birthday ya myaka 7 ate na launching okuzimba ki eddwaliro ku myaka 7 lika mutabani wo lika abalabali launching gwe umuro deke bali Tabaraba taking over. Mwangirikani church gulaba ya bakadde. Kubanga buli myaka 10 bakyusa ki bishop. Bakyusa buli myaka 10. Nego kadire ku ntebe kati abasajja abedda bakayanja. Ennamirembe bakyusizza. Yonokosi yakulirako ennamirembe. Nakyuka. Abantu bangi nnyo simanya baani. Bangi baki bishop. Ne bano bakajjadde bati. Goyina vision. Kyovula babo okula. Otandika okuwona onabye wakola. Abanyarwanda bayina olugero olugamba nti kapa bwekula eyonka baana baayo mutuleke naffe abakadde mutuyonkeko kati ekiseera kyaffe tugenda myaka 5 kati bwe mutayonke ffe ate mwagala ffe ekiseera kyaffe mugenda kitwala mukifuze mukitutte mutuleke naffe mutuyonkeko kati ab'emyaka 8 kabayonke kuffe ab'5 nga ffe tutambuze ekintu naye ati mujja agenda okugira nga ate naffe tugenze Sibwa kabaka ngabo waraba kwili wa bungereza bo yafunde gato omulenzi gwalese ya musikide nga naye agenda neeta chabuza yo bag akina myaka 8 kakati tetuagala kiberebwe ekityo soka kakati njogera mu sekta zonna ndi njogera bya bufuzi ndi kubana dini bage tiba tulekeko naffe tukole ki ekibuga naffe tukitambuzi Hili yebi ntwe bino kuchuka mu system zonna ne mbugagga bye mwazimba mwebale mwabizimba ne waliwo kati ebyetaagisa okuzimba mu nzimba empya mukoze amakubo tugalabye waliwo enkola empya kyekyo se okay. tweyanza musumba omanyi tetujja bimalayo nero akitondeka era kankwesonyiwe mu episode dako tujja na bingi era kyo ino manya nti ku mukutu guno oba emikutu gino toyina kubanga ovaako Tugenda kubanga tubaleetera ebyenjawulo byobadde tomanyi weyongere kubanga obanguka kugambye mu ddiini mwetuli ebyobufuzi mwetuli ebyobusubuzi mwetuli ebyobufumbo mwetuli kakati gwe tulabutuzaawo olinde bulinzi
Pastor James Muwasi. Ne nyumirwa nyo kumpita Mr. James. Hey. Luwasi. Saagala kunteka mkategori ya pastor. Luwasi. Echo iraba la nabagana. Loku wanga anti bono nete nyo mulinyali ya pastor. Kati nyumirwa nyo nganze Mr. James. Oh. Nga ba Bible. Okay. Apostle Paul. Nga Paulo ya gamba. Peter. Na Petero na Yokana ne bagenda mu yekalu lwaki tusako gatibwa. Yesu Kristo lwaki tumusako gatibwa. Okay. Tusigaleyo. Mr. James alitongoza government tagala kudda muita pastor kubanga ebitibwa tabyetaaga nnyo. Na ye ayagala nnyo kola ati n'okutegeka abantu. Nze ambassador wa kabi of course tusinkane amu episode dako ate ebyenja ulunga bijja. Tujja tugendo basomera Bible mwe. Tugendo basomera Bible mujja kijja mwenjawu mukakasenti ate abasumba bali oboli yao babadde abageza ko bagamba nti babuulira nti ate babadde baffiri babadde babbi nga omanyi omubbi ebiseera ebisinga yeerungia naye akati Mr. James awinawadi banna obo bijjawa akasajja kagenda ne kagamba naye akasajja ako kavaawa mubeere bulungi. Amen.